Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tubaniriza mu kitundu kyaffe eky'okutaano. Nga bwe twabadde tubasuubizza mu kitundu eky'okuna. Tugenda kubalaga butya Allahu tabaraka wa ta'ala bwe yatonda omwana Adamu. Oboolyawo twongere okutegeera Allah. Buli we twongere okutegeera Allah, twongere okumutya ne tumanya obugulumivu bwe. Tugenda okuyimirira mu maaso ge nga tuli bakkakkamu. Nga bw'ogenda mu maaso g'omuntu yenna gw'omanyi nti w'amaanyi n'obeera mukkakkamu. Buli w'otegeera Allah ogenda okumuyimirira mu maaso ge ng'oli mukkakkamu. Bw'otunuulira abajaasi Allah tabaraka wa ta'ala be yateeka mu mibiri gyaffe, engeri gye batukuuma kyewuunyisa. Kubanga white blood cell bwe batyo bwegoba akawuka akaba kayingidde mu mubiri akaagala ogulwaza. Ebyo byonna nno bigenda mu maaso nga tomanyi ng'otambula, ng'otudde, ng'oli mu kulya, ng'osaala, nga bwebase. Ekigamba naye nga Allah yakuteeka abajaasi mu mubiri abakukuuma. Ebyengeri ebyo byonna n'engeri Allah gye yakola system white blood cell ene nene egoba akawuka kano akaddugavu n'engeri gy'ekategeera n'eyita ku zino zonna cells endala mpaka bw'ekakwata nga emulaawo ekakutte n'ekayingiza munda n'ekatta. Allahu akbar. Byonna byewuunyisa. Oyo ye Allah wa kisa eyamanya nti omwana Adamu ajja kwetaaga system efaanana bw'etyo n'egattaako mu katundu kaffe akanaddako ng'ate nkulaga batya okwongera okwagala Allahu tabaraka wa ta'ala. Era nakyo kiyinza okutuyamba okuba abakkakkamu nga tuyingidde sala, kuba abakkakkamu nga tuyimiridde mu maaso ge. Assalamu alaikum.